Ensi yogendo kubanga etabuka bannange gye mugenda okusabira mwegendereze ennyo. Amanya nze wa Suleiman ogwaffe gwa kubabuulira mwe ne mulowooza ekiddako. Bw'otafaayo n'obirabanga ebyokusaaga ojja kumaliza oluguddemu. Ennaku zino ebidiini byeyongedde mu nsi obulokole simanyanga bano badini gundi bano badini gundi amadini mayitirivu nnyo. Mwana tuwala ositireera akatambi akalala akapasita akatambi akalala akapasita eyabadde akuba endiga ze finga. Kale bino byabaddewo waliwo akatambi Steve ke tuli mu kwetegereza akali mu kutambula ku mikutu kusema yimu akalabye olaba nange nakalabye. Pastor amanyikiddwa nga Pastor Valde Chipicanto nga mu Nigeria ali best mu Brazil. Ono yagenze nayita endiga ze n'azisimbya layini nga zirina obuzibu obutafuna mbuto n'abagamba nti bajje maaso beyambula empale abakoleko emikolo era okusa kwefaani byolaba emu ku biitinga naawo obedde bakazi bavaayo muomu ne bajja ku layini ng'oyimirira n'oyambula ka gistring bw'oyambula ka gistring obedde akwata mbiki obedde apasa ledi byakubamu engalo bw'ati ogenda okulaba nga zisiiga bakazi mundawo n'ogamba what's going on okitegeera. Pastor ono akatambi kajjumidde nnyo n'akala emirundi nga mukaaga nga pasita akuba banne engalo okitegeera ne nga pasita obadde ki okitegeera. Pastor nga abakuba engalo bw'abasiiga engalo kati ate teyakomyawo bwe yavudde awo n'abatwala mu bisenge abataasobodde okufuna amaanyi gaawo kimala yabagambye nti ate yalina amaanyi ag'enjawulo kati nga bateeka mu counseling room n'abagamba nti bagenda ku receivinga mwoyo wa Mukama oba omwoyo omutukuvu naye nga kugenda kuyita mu kamwa era kye yakoze pastor nga yeyambula ng'atandika kukozesa abakazi bano bulogi obwo ndoza bulogi obwo mugimanyi. Sagara njongere ko kirala. Ndoza muchi maji sanga tugatewa ocho muchi tegede. Ocho tegede. Hey, muzungu baka katu chifunze funze ko sagara kuchogera ate mu awalama tu kubaza sina muzi uchogera. Ah, ngadira munange yadide ngatula ngabaga maji. Omoyo mtukuvu mugenda kugufuna kuva mu ye. Kiyakoze nga yambula nga jeo mutaka nga mukuba ku meza. Kati nga buli mukyala ayingira mu ofisi oyina okujja no mukitegeera enkola mugimanyi mugimanyi bulungi nnyeeyo sebo nga abakazi bano babya banoonyesa ku busajja bwe okitegedde amaze okubakubira ebweru engalo mbu abakebera kati bwe abadde akebera ki yani abasoma nabo mutusoseeko buli kikolobero kiri kuba pasita bapasita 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 bowulira pasita alimu kuba bagundi b'engalo finga kani imagine mbu alimu kubasiiga ddagala. Abatafunye mukisa gumalawo nabagamba mujje munda munune kuwaya ningamba pasta ngato tabuse wostegera ebeto babito bebiri okwostegera pasta agundi vandelesi bikanto era omukulu ogulaba nageza okunonyeza kumukwatako nga basenga bavuna nebisango beti libunyo ejja okusobya kubakazi kusobya kubakazi kubale pinga nazo okusobya steel nebirala ebikolo biri nnyo pastor byakola ku bakazi b'abantu mbu agenda kubayamba kufuna maanyi ga mbuto banoonya mbuto wokitegeera kati yagenze n'abagamba nti aa bwebe engalo tekunoze nga teyatuuse bulungi jangu mukaluma okoleka bulogi obwo omwoyo guyite mu waya guyingire ndenga bapasita ojja kutusobola okitegedde so ebanna ebintu si byangu kate waliwo nebikirifu weyangambye naye ali ebikirifu nawo nyebireo by'obuseebwa waliwo ate gweyangambye weggana ye nno kyakola endiga zikwata weyingira mu kyaki ng'akumwa mubereko amawuli etulaba bingi muganda wange obaoliawo nga kusimu bitonyako owakitegedde obutaye bwona obusoka obuse gosokera ku masimu gaffe owakitegedde akate tunagenda wantu wona nogaki kyetuliko wano so awo wetuliawo wetutuuse owegana ali mukubamwa owe Nigeria bakuba finga wawakosa ne blowjob okitegeera bw'ogenda e Kenya wanawo kyaki nawulira nga basaba bali bwereere oba kifuna kwegamba n'osoberwa n'ogaba naye ensobera gawa oba tuli ku ki oba okitegeera naye tulina kwesabira bwesabizi enkomerero etutanga ejja ngirabye esembera anytime now nga fabulist waliwo tugamba enkomerero ejja kujja oba okitegeera naye nga bino byonna bivudde ku bidini bisukkiridde regulations tewali ekyokubiri abantu bali desperate abantu bava katonda balowooza byabo wakitegeera kati omukazi omukulu
wabango mwana kuleme kufunila msenge wachitekira nebao sazoke ne mchachi wakube fingo funo mwana kwe wale mwana hita mfinga very serious nze wasu manuwe